Keeko nno munnange akayimba ketuyingidde nako olunaku olwaleero. It's a Tuesday. Wiiki tuba tutandise okulaba nga ye maye kati mu wiiki tubaamu n'ennaku nnya: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Ah, nga weekend etandikirawo. Mwasuze mutya? Muli bulungi? Nange ndi bulungi, alhamdulillah, siyina nnyo tabbu. Mpozi mweyo kasenyiga kangi mu kitundu buli wamu, naye mwegendereze. Oba okafunye, funa ku ddagala toleme kubeera Bane nga temunamira ddagala munywe, nga temunamira ddagala munywe amazzi. Yes, eddagala lya ssenyiga mu nsi yonna kunywa. Eddagala lyonna lyetunyumira erya ssenyiga likaza ssenyiga. Mu process y'okukaza ssenyiga Naawe okala likunafuya. Ng'omuntu. Kyova laba olumu omutwe, kyova laba ebiseera ebisinga bamu mufuna omuki, omusujja. Njagala okigezeseeko gwe ayogera nga owanika ennyindo. Kigezese kuva kati. Funa eccupa ki ekyamazzi ekya 1 litre. Essaawa zino ziri eddakiika 5 ezakayita ku ssaawa 1 ez'amakya g'olunaku olwaleero. By ssaawa 5 njagala obe ng'okimaze. Omuwadde essaawa nyingi, ecupa obucupa. Ayinza oba si munywi. Si munywi. Ayinza oba si munywi ate gawa ku makya. Ddamu ofune ekirala okuva ku ssaawa 5 paka ssaawa 7, kuba kati omusana guba gutandise oguli. Ye kati engeri buli wakumakya so ofuna agabuguma. N'ennyonta, oba ontegeera, eh? Bw'onaatukira ku ssaawa 10 ogenda kuba tolina ssenyiga. Ssenyiga wa bbeeyi nnyo ng'omumiridde eddagala. Ekizibu ky'okunywa kiri kimu nti akayu kalina obba nga kuli kumpi, kubanga ogenda kufukira mu firiji. Abakola mu bibuga bannange, bowoomye. Kati awantu awo ofunafunyi cupa kyo N'okola otya? Kyomalamu mwokojoba, kyomalamu mwokojoba. Abantu bafukira ddala mu biduuka obwo. Nebabiteeka. Eh, kakati olaba oba oyagala ebintu ebikyasinze nno okuswaza ensi, ah, be bantu abo kati saa zino abafulumya ennyumba ku makya, abamu beerabiddemu omukojobo. Kyova olaba nti olumu ogamba omuntu, "Banaye nedda, kale kangende ensuleko ewuwo." Muba munatera okutuuka ku nyumba naga, "Nsooka okomaawo." Sooke mala okwetereeza. N'agenda n'asooka kugula akazigo bwati anti Nga gusiibye omwo. Ng'omukojo bw'ogwalagirwa guli mu nnyumba yonna, ogenda okulaba akutta ebbaafu. Afuluma nayo. Nemugamba ati Buzibu kubanga Obama n'omugwamu. Wano waliwo embwa eyafudde, bana omusulo gw'abakulu guwunya. Mugamba Naye mutya? gwe waliwo omutwe. Tonalumwa ku mutwe? Banange, omutwe ennaku zino abantu balumwa. Anti ssenyiga. Ng'ovudde ku ssenyiga, waliwo n'omuntu nga talina ssenyiga naye ng'akaba omutwe ogutazikira. Na nze ze endwadde z'ekyalo tezinnuma, ekyebaza Katonda. Bannaye, omanyi nonda kino nze nkigamba. Wesaawo. Ah, wallahi nze endwadde z'ekyalo tezinnuma. Nze sirumwa. Tonalumwa ku mutwe? Nze sirumwako nti simanya mulangira yakutte abaana ku kyalo nange nankwata. Nakwatira. We yannuma, yannuma lwange. Mwana gwe, waliwo omutwe, buli abantu bakaaba Ezo emitwe. Endwadde z'olukale zibalumira eyo. Naye nga mugamba Kitegeera mutya? kigenda Mwasuze maaso. bulungi? Katusube nti muli bulungi. Eno eterefayina ey'Obwakabaka Buganda kwe tuli. Ah, program bagiyita Sumula Kasaziwera. Ssaawa 1 ku TV yo tuba tuzze okubeera nga tugezaako okugamba nti zuukuka oba ng'oyagadde, naye nawe oba toyagadde ng'owulira wandyetaze Weebake. okusigala nga weebaka. Please sleep. Obulamu bwakufa bwakuleka. Eno ensi mugiraba ne bwe tunagikolerako ebintu bingi nnyo. Era at the end of the day tugenda mumaliza nga tukoze eki? Nga Bw'onootuuka ng'olina tufudde. ky'oyagala, otukubire Ate era tutuyambeko. ah, n'ekirala olaba bino ebintu era ensi era obikola abantu byonna babibba. Ate era n'ebyobugagga era byokola era bimala nebikussa. Tewabalayo abagagga ababadde entebe. So ensonga nyingi nnyo ezikumala okusigala ng'okoze eki? Nga weebase. Nga weebase. Ate era n'abagagga abalala era bamanyi bonna bamaliza bagenda kufa. Teri mugagga gwe basiikawa mu bbanga. Ndowooza mbakoze bulungi, bakyali bange. So kola kyonna kyoyagala kasita oba nga TV yo kweri. Ne bw'oba nga totulaba naye ng'osobola okuba nga otuwuliza nga awuliriza radio, it is okay. Ffe kasita Newaba tukola. tataddeekera sound, natabanga ebifaananyi, alaba twemoola. Ate era naawe awuliranga atuyamba, jjako TV olabe. Naye newe siriwalira. Bwe tutaalabwe embeera etambula eddala bwetyo. Naye nga abatulaba ku show eno, osobola okuba nga obwatula bingo. Onyiga *238 *10 hash, nobeera nga ate ovawo okoneka sente. Lunaku lwakubiri, tukyalina amabanja g'ebibiina. Baddayana b'ebibiina byaffe batukubira amasimu naye tetugakwata lwa nsonga nti sente zetwongera ku tuziraba. kibiina tetuzikola ki? Tetuziraba. Naye sente zabuze. Ali n'abagagga bonna batwanga ku sente batugamba nti bali ku kisenge. So twagala okutegeeza gavumenti nti essaawa yonna ekisenge kigwa. Kitugwira. Bategeke sente ez'okukiddaabiriza, kubanga buli omu ali ku kisenge n'akukozesa ali ku kisenge. Nogaa kati Naawe gwe bakozesa ani naawe agenda oli ku kisenge. okusasula ani amakya g'olunaku olwaleero? Tulinamu nawo nakazanyo bakayita kabwatula bingo. Onyiga *238 *10 hash. Bw'onyiga *238 *10 hash, osobola ddala okuba nga ate weefunira ssente ku dakiika 9 ezakayita ku ssaawa 1 ez'amakya g'olunaku olwaleero. Emikisa gyo gikyali mitangaavu. Olinga kabebi akakazaalibwa, tekalina kibi kyonna kyekaali kakoze okuleka ekizaale, ate nga bazadde bakyo bakyakola ki? None twajjirwa ekibi ekizaale. Kati baadamu baali kuki? Naye bavumavu, ate nga waluganda, omusanga waluganda. Kati nobeerawakati nze olaba bwe neetunamu okuleka ekibi ekizaale, sirina ntumanyira, sirina kibi kirala kyonna kyennina, sirina kibi kirala kyonna okuleka ekibi ekizaale ekyadamu ne Eva. Kati baali kuki? Zukusa abantu, tuve wano. Wakati ki? Kati bo baali baki basobola kubyesonyiwa? Gwe nga tobyesonyiwa. Ebyo byonna bagamba ekibala baali bategeeza ki? Onakiŋŋamba olala, sooka ozukusa abantu. Siri wala. Wamma nze njaga kubeera nga nzukusako ku bannange abatunda ebyokulya ku makubo bino, naddala nga bakeera sumbusa nga bamutaddewo wali. Waliwo bempitako awo enamasuba nga sumbusa ziri ready, zayidde dda, weeziri awo ku kkubo. Waliwo bempitako awo eggangu, nabe eggangu temuzukuka mangu, naye munyuka late, ne banyuka late bambi. Abeggangu balwawo okuzuukuka, ne banyuka late, ne kuba ne ku 10. Basinga kuyamba nnyo bano abanyuka. Nali nva ewalako ewano ku ssaawa 10 nga weebali. Kati nze lyazuukusa bano abakeera, abayamba ku bantu abagenda ku mirimu, abayambako ku baana abagenda ku masomero, obwokulya obwo obusookerwako. Obebazaako ki? Njagala kubebaza nti batwanguyiza embeera. Mu butuufu waliwo olwobanga enjala ekukedde ng'ewaka tewali kakulya. Wakiwulirako nti omuntu enjala okumukeera aba alina byasuza akola? Nedda, olusi oyinza okuba nga tewalidde bulungi oba seki, ate nga wakuse nnyo. Omanyi tiwakuta ennyo ate okeera enjala. Nze musiru, nze nno mbadde ndowooza biri byebirumya enjala byokka. Bulalu bulalu. Njagala kubebaza nti omulimu gw'omukola mulungi nnyo era tugusiimira ddala. Mwebale kututaasa ku mbeera y'okumakya. Olusi tukeera tomanyi kyakuzzaako, n'oyitawo ku kkubo n'ogula kamuwogo, omwana n'agenda nga tomanyi kyakumuwa ku kkubo, nga anti gyali ng'ogulawo obucapati ng'omusibirira ng'agenda ku ssomero. Kyemukola kyekisinga obulungi. Naye nze njagala okubabuuza, kansooke nandike ku muwogo w'ebinzaali musembyeyo ne sumbuusa. Bannaye, muwogo w'ebinzaali owedda yabangako n'ekinzaali ng'okiyubula n'okiyubula n'okiwulira. Ennaku zino ekinzaali just kiteeka buteesi kala mu muwogo. Kyekisooka. Sumbuusa, bannaye, waki mubala kawo? Omanyi nti ennaku zino osanga kawo ssatu mu sumbuusa ennamba? Lwaki omubala?